Ok, echali lifestyle, nze mbera waswa Emmanuel, okutu usako vyo ino kubango mpanya. Mujeba lekoje mukola, kansubile mulibulu unji. Awubilutia yongede still, walo tate yazirise, oluvanyuma luo kugwa kumula mbogo wa mutabani uo. Zinane nsonga zabade chamuli wakasula, mu district ye Karungu. Omwami Charles Sserugo, bwe yazirike de maso, oluvanyuma luo kusanga mutabani uwe, Henry Kasibante. Abada avuga boda boda okusangibwa nga yatiddwa mwana mulenzi ono omugenzi yalabiddwa neighbor we mu nnimiro otanyo kwa ngale wasudde mu nnimiro abatamanya ngamba ono no pichipichi jabada avuga yamutisiza guno gwa bade mulundi gwa kusatu nga agwa mbabbi nga pichi yasoka bajiba niyo kubindi bajiba abadi agule yo kusatu ezimu kusongeza mu video ko kubanga tibwa kwe kubera nga yabada amazo kutegeera ababade bamubba mukusoka bamuleka nga mayita ategedde this time around bwe yabategedde ne bagamba tetusobola kuleka ng'oli mulamu ne basalawo bamusanjage ne bamutematema ne bamusuula bali omugenzi ono Kasibante okitegeera okusinziira ku ASP wa police mu kitundu ekyo Charles Okello yagambye nti omukulu ono yakwatiddwa n'akuba ennyondo mu face ku mannyo na oluvannyuma n'akwatibwa n'atugibwa n'olukoba lw'eggaali kani imagine kigeza ku bichule yako ruko fposile bakute ne bamusiba ne bamunyweza ne bamutuga mpaka le bamuse obochitegeya byebyo ebigenda maso munsi so muzadde obulumi obu bwasigaza ku mutima you know awe tuli bannange byokweli nenda kuzunote biri safe yele nakatono watambula tambula nga begendereza kafu yone yatekebwawo na kigendera kyali kimu kuyino kutakira correct abantu kubatambulira kukuma akuma ku speed abantu kubatambulira ndale kiro bwezuka saba 3 oba mu danger zone oleso ngati abantu kati babbi abantu bakala kumanya kati kafi gwe mugaso gwayo so abatambula banange ni wakwetu wakala nyo sente tunonyeke zitsubudo kunonya ako obo kitegera ngane mbera bwe kulachi eno zone mwetuli yiso ni mwetuli ndio nonya kasente ka kulyako kubera obera uko na kulaba chidako nga bwe tuline mbere ngiro kwange teleda or else otherwise oja kumalizo ya gado kunonya sele the hold usibenga otuba wano na wadi na wali aroge ndo kumaliza nga sele zo bale nonya tozifunye mu ngo msajja akutemite mina kusula bali owo chitegera so yeye mbera egena maso currently kubiriwo mzadde huyo kati aizera kumaliza nga nyafude mbere nga nyafude ola pressure nebirala wesango no mwana yabada babezao owo chitegera Hey, baba biti wakena gana kuba, kubanga na mwono za. Sijia gamati mwono nyati kukula china ye, bulomi ya manyensi mwe kula chi, mwe mtu wala. Watch take it. Asaba boda boda, baba gama kuma sawe, mwini yogana masana kusala sato nya, in fact nyanga bavuga pichi pichi, karinoma ne, what next? Watch take it. Wani mkono wa se, wa special. Msaji ya mkula ina family yon kula bidida, bali wa mkwe jangotu tuwaleko. Na mtu use mwini alo mwunde yo, ya wa msa njaga, mtu waleke mbotoka. Watch take it. So abantu bamalirivu nnyo wetuli kati bamalirivu nga bw'okiwulira okulabika nti buli omu buli omwana onye ekimubeezaawo so ng'olina kwebereramu nga bweri enjogera ennaku zino n'omanya waawe olina okukoma budde ki bw'olina okukoma otambula okusobola okuba ng'osurviving ebintu bino ate okusigaza obulamu bwange bulamu kyapeeyi nze wasomanwe